mwabale kwe kumira kumukuto gwa Uganda lifestyle zese gaba mwishiki akati wali wo ebintu ebimu munangi ebigenda bikolebwa anadala mu masomero anaitu ino kujukira no kuchitegera nti kusomero buli muntu waweba omulimu abako n'obuyinza obera bumuwereddwa okukola kati edi master oyuno nabera akulembera somero waberawo director of studies those oyuno no ngakulira byanjigiriza ne waberawo basa oyabera asoloza sente ne waberawo ate omulala nga bo basomesa ababera balina kusomesa bayizi kusobola okulaba nga bayita waberawo warden abaana ababera mu kisulo oyo aba avunaanyizibwa naddala mu dormitories zaabwe kusa ne bametroni ne waberawo kuku oyo afumbira abaana mmere lunch kusa ne breakfast kati mu mbeera bwetyo awe tuddako ku asikali oyono naaba alina okubeera ng'akuuma essomero n'ebiririmu byonna okulaba nga tebibbibwa kati akatambi koolaba wano akatambi ako asikali mu katambi kano asikali ye yeefudde ow'obuyinza obwenkemeredde kwe kusalawo okuba nga akuba omwana asikali ono amanyikiddwako nga Saddam era nga abadde abeera sayidi ze yeeyumbe ngambye abadde kubanga yakwatiddwa mu mbeera bwetyo omwana oyo mbwe yafulumye ebweru nga talina lukusa kati asikali olw'obusungu obungi mu kifo ky'omugamba munnange ddayo munda eyatandise omukuba n'amusamba nga olaba mulova nga na mwana waabuwala so olaba omuzadde bakugamba nti omwana wo abanga awezeza emyaka 13-14 okumukuba kikendeezemu sinakindi okiveeko osigale nga mubuulirira kati ono ye yakozesezza obusungu obw'ekika ekyawaggulu si nti omwana yabadde ayagalwanagana naye wabula omwana yadde atambula ono kwe kutandika okumukuba era ekyazuuse nti yadde amugamba ani akuwadde olukusa n'amuzzaayo mu ssomero essomero lino eno lye twogerako ly'essomero lya Kisolo Vision Secondary School era nga ono yasobodde okubanga akwatibwa agenda kubeera nga avunaanibwa emisango egy'enjawulo omuli n'okutwalira amateeka mu ngalo kati kino eno kyaliwo ennaku z'omwezi 18 okutobba guno gwe tulimu awo omunaye ku ssomero era nga ne director waalyo yasobodde okubeera nga amunaabira mu ngalo era n'amuvaamu omwami ono Dan Munyambazi yagambye nti ali mabega wa poliisi okubeera nga ekwata ono era agenda fuba okulaba nga agoberera omusango guno omwana ono okufuna obwenkanya yasobodde okuba nga agumya abazadde n'agamba nti eyo si enkola y'essomero oli yasiibuse yekka empisa n'akola ekintu ekifaananako ng'ekyo kati okusinziira ku Bawazi ali naitwe akwasaganya poliisi mu bitundu byeyo yagambye nti bagenda kubeera nga bamuvunaana ate era ayongera okubeera nga annyonnyola kati nono ne we twasomeranga waberangawo abasomesa ab'olugono nga n'ekitaliimu akukuba abaana baasobolanga okuva mu makiraasi ne bagenda ku poliisi ne baloopa era abasomesa baabakwatiranga ddala okutuuka okubasiba era baabayambanga buyambi okubajjayo so mu mbeera bwetyo gw'asikaali omwana atali mubbi atafulumye oba na desiki za ssomero n'ebirala ekikugisaayo amaanyi ag'enjawulo okutandika omugunjula n'omukuba kyekyaki ono omwana oba omukutte ku mukono n'omukwata n'omutwalayo oba mu staff room oba wano reporting ensonga eriwo basobola okitegeera naye okutandika okumukuba kyekyaki nono kyovala mu masomero agamu wabeerayo okwekalakaasa n'ebirala bastudent batandikira nnyo ku basikaali ogenda olengera oli akutte ka peva ku byasikaali ogenda okulaba nga oli akutte oba ki n'akuba asikaali kuba beera babamanyi nti oluusi babaleetako olugezigezi so mu mbeera bwetyo asikaali alina okuba nga aba nnyo muntu w'abaana kubanga be bamuweesa omulimu singa abaana tebasasula school fees weesanga nawe asikaali oba tolina mulimu w'ojja kukola ki okugujja so obukkakkamu busobola okubayambako okusigaza emirimu gyammwe naye ate bw'olaga nti oli wakitalo omaliriza ozizza omusango
abantu basindika abaana baabwe ku masomero sometimes ng'omwana balina endwadde ez'enjawulo bwe mwasomeranga abandi aba nammwe bakyasoma mukimanyi nti ku masomero ago wabeerayo abaana abamu nga balina ensimbu abalala balina athma abalala balina ebigalanga alusi azina endwadde endala nnyingi nnyo so kati gwe olaba omuntu ng'atambula oyinza okujja n'ogamba nti kati ono afulumye ebweru atolose kamwambalire ogenda mwambalira ng'oleda alina ekirwadde kye ogenda kumwambalira ng'oleda alina ekirwadde kye ate kituke nga tolina kyakikolera okiwulira era abasomesa abamu ekyo mugenze mukirabako ogenda n'okuba omwana omwana munnange eruvaamu n'azirika n'agweri n'alambaala kati aha n'oba nga tokyalina kyazza obadde omugunjula asobole okudda mu layini owunzisa ate obulamu bw'osaanyizaawo so ky'ova olaba abamu ab'effujjo baakwatanga obuyinja bwayagala bamukube bakole ki azirike so embeera bw'etyo si bw'erina okuba ebintu birina bbeera bya kukwata mpola omwana wabanga asobezza mutwalirawo bekikwatako beba bamanyi butyayo basobola okubeera nga bamugunjulamu nze sigawa mu Rishidi.